musizaako bwenva ono nengenda ku kasemazinga akali awo ka Australia bana Uganda bonna bawangale mu ggwanga lya Australia mbala musizaako mujebera ko jemutuusaako engalo kansubira nti muli bulungi nange ndi bulungi bwenva nengenda ku semazinga wa Middle East oba semazinga wa Bawalabu mbala musizaako bana Uganda mwenna bawangale mu Bawalabu mujebera ko jemutuusaako engalo kansubira nti muli bulungi nange ndi bulungi mwebale kola mwenna bana Uganda bali mbiyomba abali mu makolero abali mu mabaala abali mu restaurant nengo oli Middle East nkula musizaako bwenva nengenda ku semazinga wa Asia bana Uganda mwenna bali mu Asia mbala musizaako mujebera ko jemutuusaako engalo kansubira nti muli bulungi nange ndi bulungi bwenva nengenda ku semazinga wa Africa banange mwenna bana Uganda abawangala ku semazinga wa Africa mbala musizaako mwebale kola mwebale kubeera n'abantu balungi nnyo ey'ensi yammwe nengenda Kenya Tanzania Rwanda Burundi Congo mwenna mbala musizaako South Sudan mwenna bana Uganda bawangala mu South Sudan mbala musizaako manye saazi no mutumbudde muzze ku emuli sonno mbala musizaako era ensonga zammwe ku Lwokutaano bwe katajirya ngenda kujja nzogereko era nzikoleko so mbala musizaako mwenna bawangala mu ggwanga erya South Sudan awo nno sijja kulwawo okujjako okubagamba nti jala mutagingire President wa Robert Kyagulanyi Ssentamu ku video eno njala mutagingire abakulembeze b'ekibiina kya National Unity Platform mwenna oboli kansala oboli MP oboli chairman Sifai oboli mwenna mbagala ku video eno nga sinavaawo njagala mutagingire yo seti bahora tabasira mutano wa Kalekezi nsi yaleta muzeze ensanga bisibe abere ku video eno mukazi we njala mutagingire buli muna Uganda yenna ayota amasanyalaze aga Uganda getuyita aga umeme mwagala kumanya ababba batya kiki ekiri mu buvuyo w'amasanyalaze mu Uganda byonna bireso lwaliro mukamwa ko omuntu yennyini ali munda drone yange eri munda egenda babule kibayita okubba n'okutubba mulyoke mutegere bulungi nnyo buli kimu njagala buli muntu abere ku video eno mujule bulungi nnyo era nga ngenda tandika n'ekigulalo gikyaliro njagala kibanyumire bulungi nnyo era mukitegeere era kino kigenda eri abakulembeze ab'ekibiina kya National Unity Platform nammwe mwenna abalina obukulembeze mu kulembera abantu njala mulize ekigulalo gikyaleero kino era nga mbatumiddeko mwenna abawuliza ekigulalo gi abanyumira akanyumiro kano kansubire nti kabanyumira nnyo bwentyo nno waisoda kyekatano zokora ensonga libalina kyensoko okwekenenya ku mutimbagalo guno nendowooza kantandike n'ekigulalo gikyaleero alright kyetuyita obukulembeze kyeki obukulembeze kwe kuba nti abantu bakusizaamu obwesige obakulembera mu ngeri yonna esoboka okubalaga ekkubo eribatuusa ku ekyo kye baagala naddala obuwanguzi n'olw'ensonga egyalabaga nti obukulembeze saati buli muntu yenna asobola okukulembera era buli muntu yenna asobola okubaako kyakola singa aba alina obusobozi Katonda bwe yamuteekamu kubanga asobola okukulembera naye ate obukulembeze buno ebiseera bisinga abantu bangi nnyo bakola ebikolobero mu bukulembeze onokiyita mu administration ne boonona kye tuyita repetition yaabwe oba ne boonona ebyafaayo byabwe ne boonona n'ekintu ekinnyini kye bakulembera katugambe nga ensi okukulembera amakampuni okukulembera famire n'okukulembera ebifo ebisinga obukulu kajibe emirimu gye tukolera obukulembeze nno si kyangu okukulembera abantu ate omukulembeze tokukuba ng'owuliriza omukulembeze oteeka okuba ng'owa ekitiibwa abo bennyini b'okulembera ate omukulembeze olina okubeera ekyokulabirako eri abo b'okulembera ne baba abantu babiri ne baba muntu omu kubanga buli lw'osukka ku muntu gwe kennyini omuntu n'obaga nti oyo gw'omukulembera kiba kitegeeza gwe mumuli ogumulisiza omuntu oyo oba kampuni oba ensi mu ngeri yonna ebeesoboka okugitwala gye ba erina okulaga so n'olw'ensonga eyo buno obukulembeze njagala bugende eri banna nkyukakyuka mwenna naddala abakulembeze mu kibiina kya National Unity Platform ekikulemberwa President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu era omukulembeze w'eggwanga omulonde omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine message etandika bweti nga batugamba nti enswa bwekyusa amaaso nga n'envubo weppo naawe okyusa tutegeeza ki tumanyi nti abampeebe bano twabawangula mu kalulu era ensi yonna ekimanyi nti ffe bantu abawangula akalulu kano ak'omwaka oguwedde kyemba mulaba nti Museveni ensimbi zimwekubye empi alogootana asula alogootana era buli kimu akikola ng'akimanyi nti aliwo mu bubba amazima go gazuuka era gagenda kuvaayo era gavaayo dda naye enkola y'omusajja ono omumpembe yo Ssente Basa Mutano wa Kalekezi yabagiyita kyankalanya ofuge dugaza erinnya ly'omuntu ayisewo kyayagala ta bw'abanga akulemeredde mutte bw'aba tokulemeredde kumutta musibe era omuteeke w'alina okubeera ye ayisewo kyayagala mujjukira abantu bano badde beekwese nnyo okutuuka nzi kamwa koogera bwe nabeeyimba mu ne bayita nti Banyarwanda ensi n'ekitegeera ekyo ne kiggwawo
Jebuvuddeko ko balwana nnyo okukyusa kye tuyita enjogera yaabwe nti tubasosola so nga ate bali beekwese mu ggwanga ly'Abanyankole so nga ate kituufu si Banyankole basajja Banyarwanda bajja okuwamba eggwanga lya Uganda. Tutyo nno bwe tutyo bwe mbategeeza nti bafuba nnyo okulaba nti boonoona ekifaananyi kya Kyagulanyi, bafuba nnyo okwonoona ekibiina kya NUP, bafuba nnyo okwonoona ekibiina ky'abantu abakulembeze mu kibiina kya National Unity Platform kubasiiga ekko tutya. Naye yonna nga mukimanyi nti abikola njagala kubawa amagezi gaabwe. Bw'omanyi nti oli mukulembeze mu kibiina kya National Unity Platform olina okukyusa empisa zo n'enneeyisa mu bantu bakulabira. Ebintu bitono nnyo ebyonna ekifaananyi ky'omuntu n'okijja abantu bakirabira ne bakiteekako sseddala ekisooka kikiti. Omukulembeze olina okwewala okumala ganywa. Okunywa omwenge n'ogangayira ekyo kitta ekitibwa ky'omukulembeze bonna abantu b'okulembera babalamu ekifaananyi kirala. Kitegeeza ki nti omukulembeze yenna bw'obanga weenyigira mu kunywa n'ogangayira abantu abakulaba baga nti ani ono nti gundi nti waawa nti weegi nti kiba kitegeeza nti gwe ekifaananyi kya Florida omaze okitta. So nga ate ne Yosef bahabula tabasira mutano wa Karekezi mwayisa sitaani ow'okuwa obutuwa obusse abangi olw'okuba akimanyi nti bannayuganda basinga obungi bawomerwa nnyo akabisi. Kati n'olwekyo bw'obanga tuli mu struggle era nga twagala nkyukakyuka mwegendereze nnyo abantu, mwegendereze nnyo bakulembeze mmwe naddala abawomerwa akabisi. Sina kindi njagala kubasaba nti buli muntu yamanyi nti owomerwa akabisi gula akenge okateeke mu firijo ewaka okanywere mu compound yo oba mu kisenge ky'omu ddiro lyo nga bw'olaba TV ebisigadde teri agenda kusanga mu ddiro lyatandika okugeya nti wanywedde n'ogangayira n'ekifaananyi kyaffe oba okikuumye ate nawe oba weekuumye. So nno mwenna bakulembeze ekyonoona obukulembeze n'ekifaananyi ky'ekintu kyonna kwe kuba nti oli mutamiivu waddanga ekyo ekifaananyi kiba kibi. So abakulembeze mwenna njagala bategeeza mwewale omwenge guno okugunya okugangayira kuba kiraga ekifaananyi kibi eri abantu betukulembera we mukulembera n'ekifaananyi ky'ekibiina oba ne Museveni mwasobola okuyita amangu ennyo okukugjawo nga nenabugye simufungize akekawayira kasooka akawayo akokubiri. Era mu bukulembeze twewala nnyo ekigambo kye bayita okwegadanga n'abantu ab'ekikula eky'enjawulo ku ffe mu bukulembeze era ne ku mirimu egy'enjawulo tebakkiriza musajja oba mukazi baagalana kubeera mu kifo kyekimu kubanga kino kisobola okwonna emibiri gy'ekibiina oba sina kindi kisobola okulabisa ekibiina kino ekibi. So njagala kukubiriza abakulembeze b'ekibiina kya National Unity Platform mwonna ku muteerera gwonna bannange njagala twewale nnyo ekikolwa ky'okuganza abaana ab'obuwala abali mu struggle. Kino nakyo kyonoona ekibiina kyonoona obukulembeze ate bwe kijja mu public kiwa ekifaananyi kyanjawulo nnyo n'okuba nti kugimu ku mirimu egitakkirizibwa kuba nti abakulembeze bagikola kwe kuganza abo bakulembera oba okuganza omuntu yenna gw'omanyi nti mukola omulimu gwe gumu era nga mukwataganya mu kintu kyekimu kintu kya bulabe nnyo era ky'okola mu kampuni agasinga obungi kasita bamanya nti mweyagala kuuma bwe bagobako omu oba mwenna obubagoba era tekikkirizibwa mu mateeka. Kino nno mukirabanga ekyokusaaga naye kye tuyita sexual harassment kyekintu ekisinze okugobesa abakulu be tuyita ba CEOs mu makampuni mu nsi yonna kyekisinze okugoba abakulembeze mu bitongole ebyenjawulo ne mawanga eg'enjawulo kabe ba senita kabe ba MP mu nsi zonna kasaba kizuula nti wali okuluusanya oba weekuusa mu kikolwa ekyokusaba akaboozi abakulu b'okulembera nabo mu kintu kyonna. Kino kisuulira ddala ekifaananyi kisuula kampuni kisuula n'ensi y'ensonga lwaki abantu abasinga obungi temutegera kintu kino kitegeeza ki. Ngenda kusaba mwenna bakulembeze n'abooluganda bakona b'emikwano mu kibiina kya National Unity Platform ekikolwa ky'okuganzangana mu kibiina kino nakyo mu kisuule muguluka kubanga kittattana erinnya n'okulaga ekifaananyi ekikyamu era mwebba mwagala okitesitingako lwe kirivaayo ne kyabika lumu nga kituufu kibaddewo kijja kutuleetera ekifaananyi kibi nnyo okuba tukirwanyisa okijjawo ekyo nakyo kibi nnyo kiraga ekifaananyi kyanjawulo nnyo. Ensonga endala ey'okuyankuzibwa kituyita corruption ekikolwa kino naffe tukirwanyisa kennyini nga tulwanyisa abasajja ababadde mu gavumenti okubba eggwanga oddemalawo. Naffe tulina nno okwewala enkola eno ey'okwepokera omusimbi ogwandibadde guzimba oba okwongera mu maaso eggwanga. Omukulembeze yenna olina okwewala okuba nti olyankuzibwa okwasizibwa okuba nti weewala ebikolwa bino. Ekikolwa kino ekyobulyake oba ekyobukenuzi tekyonoonye ekifaananyi kya nsi tekyonoonye ekifaananyi kya kampuni tekyonoonye ekifaananyi ky'abukulembeze tekyonoonye Yano sonno ngenda kubasaba ekikolwa kino ekyokutwala ensimbi ezitali official oba ezitamanyiddwa mayitire gaazo makubo gaazo ngeri zijja mu kyewala kubanga yensonga lwaki nti abakulembeze bamusanga ebizibu okuvaayo kulwanira eddembe ly'abantu kubanga government eyinza okuba yakuwa ekyoja mu miro
no kyezibika oba gwe kenyini no baka ekyo jamiro ekijja ekitakukiriza kola mirimu jaggwanga oba kuweereza abantu bana Uganda. So ekigambo corruption tukyewale nnyo mu bukulembeze bwaffe kubanga ye Museveni kyagala okukozesa okusaanyawo ekibiina kya National Unity Platform mu ngeri esoboka. Mu kanyomero akasembayo mu kigwaro gy'ekyaleero ngenda kwogerako ku kigambo omukulembeze kyeyayogedde Robert Kyagulanyi Ssentamu jo olunaku lwaluli bwe yalinga aguddewo which okuwa obaka eri awo abaali basaze okuva mu kibiina kya NRM wepo n'abo abaali bakoze omulimu gw'enjawulo. Okusookera ddala okubaza omukulembeze waffe obaka bwe wasindika. Era wano njagala bategeeza nti nze bwe nzijja ku mutimbagano n'enjogera ebigambo bino sibaako nti sina byakola buli by'okukola mba mbimanyi. Ebbanga ly'enudde by'obufuzi bingi nnyo. Manyi engeri gye tudiringamu n'emisota egiba giri mu kintu kye tuba tukola ffenna. Kati njagala kusaba omukulembeze waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu message gye wayogedde nnungi nnyo naye ebikolwa bye twetaaga kati action. Bwe tuba tumanyi nti mu kibiina kyaffe mulimu ensolima zino tulina options bbiri ezo zikolako kubanga ekintu ekyo wakyogedde ate nga nze nakyogerako dda. Era abantu bangi bafaayo ku mutimbagano ne bannumba nti nyonoona soonoona. Ekintu kye bayita omuntu akulira munda abeera mubi nnyo olw'ensonga buli ky'opulaninga ng'akiwaayo ate tewali kintu kitambula. So okwewala ekintu kino tulina enkola bbiri kye tuyita okukola n'emisota gino oba okumanya emisota gino. Ensonga esooka ey'okwewala emisota gino, emisota gino ogigamba butereevu nti munnange tukumanyi oli musota naye oli waddemba okuba nti okyusa embeera zo oba okunoonyaako ekibanja ewalala. Eyo enkola esooka. Enkola ey'okubiri y'enkola gye tuyita ey'okuba isolatinga ne mbalekaawo nga buli kintu kyonna ekigenda okukolebwa nga kyankizo nnyo abantu bano bateekebwa ebbali. Bayinza okusigala nga bakola mu kibiina naye nga enkola ey'amateeka n'ebiragiro oba n'ebintu ebiri separative ennyo mu meeting nga zino temubategeezaako ne gye zituula ne bigenda okukolebwa beekanga bwekanzi ng'ekintu kimaze okukolebwa era ne kitambula bulungi nnyo. Omuntu ono bw'aba alimu empeka emera asobola okumanya lwaki tebakyampita mu meeting, lwaki sikyalaba kino, lwaki office ye kennyini atandika okwezolama nti kirabika bantegeera waliwo ekikyamuze. Enkola bbiri. Enkola esooka abantu bano bategeeza lunye nti munnange tukumanyi okulira omuntu gundi naye tukusaba either kyusa empisa zo oba tambula ku lw'eggwanga yaffe Uganda ogenda onoonyeko ekibanja ewalala. Enkola endala yakubateeka wali kubatunira kyamuli ng'essalambu ery'enseeke nti ebiteesebwa eby'enkizo ennyo abantu bano tebategeezebwako. Meeting eddiro ezituula ebyokukola bigenda kukolebwa ddi era baani abagenda obbikola. Era bwe mutandika okuwulira ng'ebintu bino birinkinga mumanya nti era mukyalimu ensulima mu abo abantu abali mu kibiina oba abali mu kampuni. So njala bategeeza mwenna abakulembeze b'ekibiina kya National Unity Platform mwenna nti mugezeeko okulaba nti tukwasaganya ebintu bino tumanye engeri gye tugenda okudiringamu n'emisota. Ekirungi omukulembeze message yavuddeyo n'agiteekako bulungi nnyo buli muntu yagitegedde era buli muntu yategedde wawaaja. Era ngenda kusaba nammwe emisota mutunuulire ekintu kye mubuli mu kubega. Ekintu kinene nnyo ng'ate kye tuwanirira kituuse we kituuka okuba nti tukifuna kati mukendeeze ku nkwe zammwe kubanga enko teziyamba okujja kukusaanyawo busaanya. Nga nfundikira mu kawaayiro kano mujjukire Yoseti Mahabura tabasika mutano wakalekeza ensi yaleta muzeyizedde ensanga bisibe bwe yayingira ensikomo 18. Buli lwe yakimanyanga nti oli nseekeezi oli nsolima nova mu kampo okumala eddakiika nova mu kampo okumala essaawa 2 oba 3 oba olunaku nga tonnadda tewasulangawo era baakujjawo. Yensonga lwaki abasajja bano basobola otusensera okutuuka olwaleero. Buli yakumanyanga nti oli muli wankwe, buli yakumanyanga nti tokyali ku mulamu ogenda oseseetuka gwewavangawo ne bakujjawo. Sigamba nti abantu betumanyi nti misege oba minsolima tubajjewo nedda. Wabula ffe tulina option eziri diplomatic. Omuntu mugambe lunye ng'omusezi agula essuwa nti ngenda kulira ku bantu bange ategeere oba si kyo musebbali abenga waali naye nga bwe mukola birala nnyo ne ku byalowooza abeerawo nga yemmagazanga embaata esudde ebyana mu mwala. Awo nno sijja kusukkawo ku kigulalo gyekyaleero okuggyako kati ogenda ku program entuufu eyandese. Mwebale nnyo abanyumiro akanyumiro k'ekigulalo gi kati ntandise program eno ngitandise ntya ntandise bwe nti wiiki eno yennyini wiiki ewedde ndowooza bwe baseerabidde najja ne mbawa amawulire agakwatagana ku mukulu gwe bayita Jamiro mukulu n'ebikolwa bye yali ategese ne mukama we Yosef Habero tabasere mutano wakalekeza ensi yaleta muzeyizedde ne mbategeeza enteekateeka nnamutayika gy'alina eri abasajja n'abakazi abasiraamu naddala mu ddiini y'abayisiraamu okukwatisa bannaffe batte
naye njagala bategeeza mwenna abayisiraamu gye muli nze siri musajja musiraamu naye nzikiriza mu Katonda kubanga ffenna ye yatutonda ku nsi era yatuwa omukka ogusibwa era waba agwetaaze agukima essaawa yonna mu nsi muno tuli bayise era tusengako obusenzi akowa yagiviira naye abantu abalinga omukulu ono Jamiru mukulu musooke beetegereza nnyo mu ddiini y'Obuyisiraamu tukimanyi bulungi nnyo nti omuntu akuguse era ng'amanyiddwa ebyafaayo bye mu ddiini yateeka okuba nga asobola okuyimira mu zikiti n'ayogerera obusiraamu oba n'ayogera ebyo ebiri mu Kuruhaani entuufu buno bubaka njagala bugende eri bamashek buno bubaka njagala bugende eri mwenna abakulembeze b'amadiini mu Uganda naddala abasiraamu njagala mutandika okutunuulira nnyo obuvu n'obuddo bw'abantu abayingira eddiini yammwe nga bakyuse njagala bategeeza omukulu Jamiru mukulu ono gwe muwulira tiyali musajja musiraamu era rekodi ziraga nti omusajja ono yakakyusa amadiini emirundi egiwera 3 era nga eddiini gye yasookeramu yali musajja mu Katuliki bweddu era nga amanya ge ye Stephen Daniel Kyagulanyi amanya matuufu lwakuba nti wali bwe yava mu Katuliki n'asooka ddako mu balokole eyo ddiini eyokusatu gye yayingiramu yasembayo ali mu Siraamu nkiddamu mwenna abasiraamu gye muli bamashek ne bayimaamu mwegendereze nnyo naddala abantu abakyuse mu bukulu ne bakyuka eddiini babeera n'ebigendererwa bingi nnyo tukimanyi nti omuyisiraamu azaalibwa mu ddiini ya Buyisiraamu n'oyo akyuse era asobola okuba omuyisiraamu naye taba munyiifu bulungi nti anyiikidde eddiini eno era Jamiru mukulu ono bagambye nti amanya g'amatuufu ye musajja amanya ge era musajja mu Katuliki gwe bayita Stephen Daniel Kyagulanyi eri Kyagulanyi talyogera naye abalagabulakazi nti Jamiru mukulu naye gagamanya go origino ye Steve Daniel Kyagulanyi yalikoko omusajja omulokole ngero obulokole bwakakyaka nyaawo nabo n'abuvaamu kwe kusembayo ng'ayingidde obusiraamu gy'abakolera ekyajabu kitegeeza ki mwegendereze nnyo eddiini y'Obusiraamu okugikyankana n'okutta abantu era ebyaffe mba mwagala okumanya ebifa omusajja ono mubuuze omwami gwe bayita Zubairi Bakari ono y'omu ku baakwata omukono okuleeta omwami ono muyingiza mu ddiini y'Obuyisiraamu nga bwe mutera okubeera n'engombo egamba nti ey'akasiraamu katasobola kusaazisa mu muzikiti njagala na kino mukituule obulungi kibatulle mu mutwe omuntu yenna ng'eddiini y'Obuyisiraamu yakagiyingira oba ne waba giyingidde jjo muteekewo enkola etegeeza nti okujja ng'ova mu ddiini okujja ng'ova mu famire gye tumanyidde nti y'Abasiraamu gw'oteekeddwa okuyimuka okusaazisa oba okwogera ebigambo ebya Allah mu muzikiti otherwise buli munakkiriza buli muntu eyakakyuka jjo okujja okusaazisa eyabalula ejja kuba esiridde kubanga nono Stephen Daniel Kyagulanyi gwe muyita Jamiru mukulu y'omu kwezo enkwezenge enseekeze ezitandise okusensera eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala okubasaanyaawo ng'ate Allah takkiriza bikolwa byabuyeekera na kuleekera bantu kubatta so nno mutegedde bulungi nnyo ensonga eyo mugitegere bulungi nti eddiini y'Obuyisiraamu kaziba eddiini ndala omuntu bw'aleeta ennyaka gy'ajja okusinga ddiini gy'eva okusinga Katonda nnyiniyo mumwekengere nnyo kubanga abeera n'ebigendererwa ebikusika ebimutamanye era oli bw'atigisa nnyo eddiini ng'ate tabadde mu ddiini naye mumutegeko nnyo amaaso kubanga ebigambo by'abayogera ebiseera ebisinga biba tebikwatagana n'ebyo eby'eddiini yennyini gy'aba ayogerako gy'awangaaliramu kati katandise butandisi ndowooza kantandike n'olwaleero kantandike ne kamesagi kano alright njala okubaza nnyo bannayuganda mwenna abaguddewo Twitter account era mugende maaso nga mugulawo Twitter account mugende ku platform yonna esomesa ekintu kye bayita Twitter engeri gye mutweetinga mu n'engeri gye mutuuka mu ofiisi z'abantu abo nga tolinnya ennyonyi toguze tiketi wabula ng'okoseza Twitter account mukulu Masaba Faustin n'abantu abalala basomesa ekintu kino tuli mu mbeera ey'essaawa zino eyajjanga okwekule mu lutalo olugenda mu maaso eyo ngenda balaga biki ebiri lulimu naye nga sigenda dugenda mu nnyo nakingenda obbalaga mutye era teba muntu abuzaabuza essaawa zino tukimanyi nti omumpembe Yosef Basolo mutano wa Karekezi yasindisa mutabani w'omuhoozi Kanyero Pama n'awandiika obubaka bwe yawandiise ku mutimbagano kino kitulaga butereevu nti omwami ono yasindika mutabani wono waddanga okukola ebintu bino ekiswaza eggwanga kitulaga ki kitegeeza nti ono yatuyambyeko nabaga nti wandikola ekintu okulima omuntu n'onzika ng'oyambe muyambe ekkiriza essaawa zino ensi yonna eri mu kusaba Katonda asaasire abantu abali mu kufiira mu lutalo olwo kyokka omutamiivu waddanga muhoozi Kanyero Pama muhoozi Laaga yavuddeyo n'akola obubaka obusapootinga ekikolwa kya mukwano gwa kitaawe kitegeeza kifa tuba tusikowalinze temukirwako nnyo ne mugende mukibeereko mpaka lwanategeera nti ensi emutegedde yayinza okulooza nti ensi ateekayo message bagirabe naye ajja kubanga yeye amanda mu mbugo so nno mugende ku Twitter account
ez'ebitongole biranga bade mukole ensonga ezo tugende maaso. Kati ndowooza njala okusooka n'okubaza bannayuganda mwenna mwe bali kuwuliza mulanga gwange. Era mwe bali nnyo mwe balire ddala. Kamba kubireko ne mbonigalo nga sinasimbula mwe bali nnyo mwe balire ddala. Nabagamba nti bw'omanya nti ensi eri mu mbeera enkyamu, gezaako nnyo okuba nti weewala okuba nti oteeka ssente w'otayina mulamu weziva. Mwenna abaazizze ebivulu ebyadde mu Kampala njagala okubebaza. Kino ekivulu ky'ono omukyala Zali House of Plastic mwe bali nnyo mwe balire ddala. N'abaazizze ebivulu ebirala mwe bali nnyo. Essaawa gye tulimu gye bayite eyakanayo kyani. Mukwate ensimbi zammwe muziteeke ozirina okubeera so si mbivulu. Ebivulu bino baabita n'ekigendererwa mugenda tandika okukonoka omu ku omwe gye munywera bubbiya wammwe obwalayisi, gye munywera wayini ez'ebbeeyi, bagenda bakuba bbomu. Nze sijja kubaayo, tejja kuba wa luganda lwange kujja ku mikwano gyange. Mutuuzeeko engalabi zammwe wansi. Olina eddiiro, olina TV, olina essimu, omwenge ku dduuka gyeguli. Kiki ekikuzunza mu mbeera eno ey'akazigizigi eri olubuto eneetera okuzaala ojja ozunga ne sirumbeete w'olubuto n'omutwe mbuŋŋenze simanyi. Mutuuleeko kewaka embeera mugisome kubanga ekigenda otuukawo mujja kyejjusa. Bajja bakuba bo. Omusajja ali mu kwokya masomero, ali mu kwokya butale. Ekiddako main target yako kwata kifo kyonna nga kijiremu akikube bomu nga bwe yakolera Lugogo. Mujja kyejjusa nga mutasokomira ffe tujja kubeerayo. Nze bagamba mutuuzeeko wansi engalabi zammwe. Teri agenda mu kivulu ekyo nga tapangisa oba nga talina maka. Bw'ogula bbiya n'omunywere woofa. Tanjala bategeeza mwewala ebivulu by'omu Kampala mubeereeko kewaka, otherwise mujja kufiira mu bintu by'ekisibo. Abasajja si Bannayuganda, tageti yaabwe endala nnyo nkirumooza si kyekiriwo essaawa zino. Kati mwenna bataagenze mbivulu era tembigendamu, mwewala ebivulu ebyo mugezeeko okukola nga mubeere waka kubanga embeera weeri si nnungi. Mwabagiraba nga mulowooza nti Uganda eri stable teri stable. So mwenna bataagenze mu Zali House of Plastic concert oba Smaipulu because bitya mubale nnyo mubalire ddala kubanga mwakoze ekikolwa eky'obuvunaanyizibwa. So mukendeezeeko ko, oyinza okugenda oli wadde mbere mukendeezeeko ko kubanga gye tulaga sabbuuni yagenda tuuka okugula omutwalo, lita y'amafuta nabagambirawo day one tegagenda kukyuka price. Mudde mukebe video nabagamba lita y'amafuta amafuta tegagenda kukyuka price, nabagambirawo day one. Nabakulya history okuva mu Mombasa nembawulira nti abatunda amafuta bali mu gavumenti era bakola ebikolwa bino. Nembagamba ebikolwa byonna ebiraga nti gavumenti yakwadda ffe tulemeddwa naye nga ate very soon egenda gwa kuba tebalina nsimbi. Kati mwenna mutuleeke waka. Namwe abali mu kwekalakasa ne babamugezeza nabagamba dda muve mu waka ediza abasajja. Mwe muwa Museveni omusolo, mwe muwale nti ng'ate osasula miliyoni 3 bakuwa siti ya mitwalo 4 wasomerawa. So mwetereeze bannange mujja kuba mutegeera ekituufu kwa omuyina okuba. Awo nno saagala kulwawo okujjako ogenda ku information eyandese erwa. Ntandise bwenti. Wetwogerera Joe nalabyeko omusajja omu ng'ali ku TV akuba emiranga. Awoza simanyi bambanja obukadde 6 ezeyamuwangula mu kalulu wepo n'ez'ekitongole ekibbi ky'obululu kye bayita Uganda Electoral Commission nga kimbanja obukadde 3 kitegeeza abangi obukadde 6. Omwami ono nno mulangira yava mu kibiina kya FDC ne yesoga National Labourers Movement ng'alowooza yasinga okutegeera. Omwami ono baamukuba akalulu mu kulonda okuwedde era n'enkoona n'enywa. Essaawa zino ali mu kkaaba amaziga ga jjulujjulu agamba nti tebamuyambye esimu biki. Mukulu mujjukire ekitta bantu ekyali Bwakabaka bwa Rwenzulu kati mbazaayo. Omukulu ono Christopher Kibazanga yali musajja wa FDC ng'ayagala enkyukakyuka. Olw'okuba omulugube ng'era alowooza nti bano abantu baabwe so namuga nti abasajja bano bagwira era azizza nkibagamba tebalina kibatwagaza. National Labourers Movement kibiina ky'ababbi, ky'abafere, ky'abatemu kirimu buli muze gwonna ate kirina akakundi kanyini kibiina kino be babbi bafuge. Omwami ono yasitula engalabi ye n'ayingira ekibiina kino n'atuuka okuba nti yali mu Bwakabaka bw'olukwe obwa Rwenzululu n'addira ebyama by'Obwakabaka bw'ina n'abwa Museveni. Museveni n'atuuka okukwata emmundu n'asindika omusajja we ono ow'engulu n'agenda n'akubwa Bwakabaka bwa Rwenzululu Katonda mu Muliro ne Kabaka ne bamukwata bamuwamba ali mu Kampala tasooka Busega. Nakati tamanyi bibalidde ewaabwe tamanyi kyagenda kukola. Oyo gwe tuyita Christopher Kibazanga. Essaazi nali mu kkaaba naye mujjukire nabagamba nti ekibiina kino ki National Labourers Movement kibiina ky'ababbi era kirina akakundi kaakyo k'abasajja Banyarwanda.
gwawube empale awo olubuto ngoloza musimanyi nyingide NRM mbaba bajja kutuna kyamulinga esalamu eri ensenke nabuuza omukulu oje buvuddeko ne mugamba ngoloza Museveni akwagala nnyo ngobazo kulya bantu bolukwe ne kugamba wuliriza NRM eringa loje ojingira n'ogikuna ogifuluma naye entamweva gwagenda okuyingira loje eyo bw'osanga Nalonga afubutuka mu loje muno ng'awenyera gwembeera oba onona kimuwote oba onona kimuloje nkubuuza NRM eringa loje naye nakubuuza gwe kibazanga nakubuuza kiki ekikutwala mu National Bus Movement era kiki kyakolesa mu Bwakabaka bw'olukwe notisa abakonjo okwagala obamala ebukonjo nga ne muganda wo yennyini kabaka w'abakonjo ali mbusibe wali nga tasobola kuvayo wadde okwogera ekigambo kyonna kati otukaabira amaziga gumira gy'oli NRM loji bw'olaba Nalonga ava mu loji ng'awenyera gwembeera ekikutwala mu loji kiki nkubuuza NRM loji ebikolwa mu loji mbimanyi kati gwe Nalonga ava mu loji ali mu kuwenyera gwembeera ojozunga bakuleeta olingira loji bajja bamenya amagulu bajja bakuba mpaka nga mutegedde nti kiri ekibiina ky'Abanyarwanda ekyajja okubba eggwanga NRM loji Nalonga wavaayo awenyera gwembeera adduka buddusi kubanga Nalonga avuddeyo awenyera kati gwembeera oba nkimayoki brain za mmonka nvudde osigenda kulwawo nyenze ku kigambo eky'amawulire agali mu kusaasana ku social media konna mbu simanyi ADF bagiseemu abasirikale ne baswetenga n'emmundu bambi amawulire mafuka amawulire amatuufu munnange olw'okuba nti muli ku mutimbagano mukuba enduulu muwandiise buli kanyumero konna ak'ensi okulemesa Yosef wahabura tubasire mutano wakale okufuna ensimbi kino ekintu kikoledde ddala takyalina wakuba simu nti bamuwole ensimbi kubanga neze bamuwola zamulemu okozza ate nga neze baba zimuwadde zonna babbanzibe wetwogerera essaawa zino ebitivi bya Uganda byonna ebifu byonna biri mu kuwandiika mu ADF kye bagikola nkoko baana baayo ekituufu kiriite wiiki ebbiri emabega olutalo e Congo terubadde lwangu ku sayidi y'ababbi abagenda okubba era nga abasirikale bannansi ba Uganda abasinga obungi balusiddemu akaba naye teri TV esobola kuga nti UPDF yafiirwayo omuntu n'omu wa Uganda yafiirwamu omuntu n'omu okujjako fa bajja ku mitimbago ntibategeeza ekituufu kiri nti abaana abasinga babatwala emubendeeyo mu kazolite n'abalala babaleeta bombi mizunamo ne bagisuula enjira bagiziika e Congo ekyo kye batandise kuteeka ku TV kibalaga nti balina kye bakavalinga amawulire matuufu gaagano wiiki biyabega baakatta abasirikale awawera 400 era nga olutalo luli wakati w'amagye ag'ekyama agalwanira eggwanga lya Congo n'ababbi abagenda okubba kubanga Congo erimu bannansi abaakoowa omusajja gwe bayita Yosef bahabura otabasala mutano wakalekyezi ate nga ne Yosef takimanyi nti ne gavumenti ya Congo yennyini yamukoowa kati bamukuba indirect nga tamanyi kati obubbi bugasseko obutamanya bugasseko obwavu bali mu mukuba ekisembayo yensonga lwaki nti temusobola kuwulira amawulire gano wantu wonna okujjako bategeeza na social media nti ADF nga bwe nabagamba teriyo kubanga yali agikulirayo Jamiru mukulu gwe bagambye Stephen Daniel Kyagulanyi ali mu kkomera naye ng'ekirabe emisana abeerayo ekiro n'agenda n'abeera mu maka ge n'abaana be era bw'omulaba ng'avudde oyinza okuza nti abadde mu Serena oba ku KFC ng'ali ekyemisana so njala bategeeza nti kye bakola Museveni e Congo nkoko bazzukulu baayo era akyewuunya kiki ekimukuba era nga takimanya ate nga nabagamba nti kirinza okuva e Congo kyandimutwala nga nabo gisimufungize era ne mulowooza nti ensaaga so nno awo wengendo bagamba nti kati vidiyo etandise etya nga vidiyo tannatandika nga nsembyo ne security alert ndiko ngende ku information entuufu eno message njagala egende mwenna bannayuganda abalina abaganda bammwe oba abakoona b'emikwano abasavinga mu gye lya Uganda Positive Defence Forces waliwo enteekateeka namutayika drone yange zirabyeko Yosef wahabura tabasira mutano wakalekyezi wepo ne mutabani wa muhozi kanye mizimu muhozi kanye lupama gye bafulumizza nga baagala kendeza ku nnamba y'abasajja n'abakazi abasavinga mu magye ga Uganda Positive Forces naye nga siba Nyarwanda bagenda kukozesa akakodyo mbu bagenda bagema eddagala bayita booster naye ng'eddagala lino si ttuufu nga bwe nabagamba bataddemu ebintu byabwe bagenda kumala bagema naye ng'ekinaavamu ekyo mugenda tandika okunkumukanga munyeera
ate bw'omala bagenda bayinza obba walivu muddewa mu mufire wa muso bw'oma ngo yino muganda wakola ali asavinga mu UPDF kasaba uli ekiboozibozi nga kizze ku kota gaadi oba ku headquarters bombo bagenda bagema mumanye akakodyo ke ko bagenda bagema naye kinava mu kubagema mujja kifunamu obuzibu so no ensezi singo omungi no babivaako dda olw'okuba nti bano balina akakodyo ka kukendeeza ku namba y'abana Uganda abasavinga mu magye gano kyekyo bagenda okukola okutandika obayita buli omu ku kota gaadi ye oba buli omu gy'asavinga batandike obagema ebiso bino bibayita ebya booster naye okuboostinga bagenda kuba bakendeeza bulamu bwammwe kati njagala yose eri ku video kuno obeereko mukulu lutabasirwa tabana wa kalekezi n'enseekezi zonna eziri mu Uganda ezivuma Robert Kyagulanyi Ssentamu ku makya n'olweggulo nzize soke mulindeko pause here kumacha olweggulo mutuntu buli wamuvuma abantu ne muvuma Robert Kyagulanyi Ssentamu kubula mwagala mutamu omuntu kati njagala be exposinga mutegeere nabagamba nti obukulembeze buva wa Katonda ate obukulembeze kitone eri okuva Katonda era nga n'abantu b'okulembera bakukkiriza tekiriiko buvuobo na buddo gy'ovudde nti oba wali mwavu oba tewasoma oba tolina kyotegeerako obukulembeze saati nti bw'ogijjamu n'omuntu omulala asobola ojjambala mubadde nga muvuma Robert Kyagulanyi Ssentamu simanyi anywenjaga simanyi talina bumalirivu simanyi background y'enfu simanyi please njala soka kubuuza nga sinazanja video zino ekituufu kiri nti obukulembeze saati ate obukulembeze kuyitibwa ebirala oyiga biyige kubanga eriyo ba professionals abasobola okukola emirimu egyo gwe ngolinga supervisor bukyanga Uganda ebeerawo njagala ombuli omukulembeze eki eri alina degree afuze eggwanga Uganda ombule lecturer oba professor oba doctor eri afuze Uganda temuŋŋamba Dr. Milton Opetobote ekyo ekitiibwa kya doctor bakimuwa buli kwogera luzungu netabanko na degree ate si musawo nono yoseri bati bali bafumbye ekibozibozi bamwetumye doctor kuba babibaga bibyo Uganda tafumbirwako omuntu alina PhD alina masters oba alina degree okitegeera kati mwabasa ate na kino kibalage nti omukulembeze omulungi bibeera bikolwa nakuwuliza bantu be Uganda mwenna abantu bagifuze nabano bennyini abali bankulunga busa mwali mubyola busa nakutema bisagazi nakukwata migu that's why mukwate mundu n'okwatirako omuggo mwali mubyola busa kye mwali mumanyi obukulembeze kuba kuyitibwa ng'abalokole mukimanyi nti ndayitiddwa mpereza obubaka obukulembeze kuyitibwa kati mwabali bakulunga obusa bwe muvuma Robert Kyagulanyi Ssentamu alina diguli ye eyayitibwa nti abantu bamwagala nga ne background ye mukimanyi nti musajja muganda tuludde alina obuvu n'obuddo nga yose tonadde ekijja ky'abajjajjawo mu Uganda kabere Janet kabere mama babazi kabere Samu Kutesa kabere ani ne mumanyi Robert Kyagulanyi Ssentamu amusindikira emisontwa emiseri gye bali mu Mama Friday kati kavudde kanjula katandise essaawa zino ensi eri mu buzibu gye bayita Ukraine omukulembeze wa Ukraine gumumanyi obulungi essaawa zino eyagenze mu lutabaalo n'akwate mundu mumanyi emirimu gye yali akola before oba nga tannatuuka mukulembeze omwami ono yali muzannyi wa firimu era yali muzinyi azina amazina ekyo mbadde mukimanyi n'ebyokulabirako bingi nnyo abakulembeze abavudde gye bavudde ne bajja bakulembera kati njala balaga video eno male bwe namala video eno giposti bwe namala video ngenda gipostinga mbalage buli amanyira Kyagulanyi nga wali okulunga busa mulekera okumanyira bana Uganda obukulembeze buli muntu era asobola ofuga as long as nti asobola okusoma n'okuwandiika mukyova mwala abantu bwemwatuuka mukulembeze mwajjawo n'obuyigirizo wali butandikirwako ne buteeko senior 6 naye nga mwenani yamala senior 6 empapula zammwe za National Road and the Ministry of Education yazibafunira mafibu Kenya yazibafuna n'abala abali Ministry of Education ku mwenna tewali yatudde mu kibiina kusoma senior 6 n'agimalako katone mukulembeze wa Ukraine njala mulabe bulungi nnyo yali musajja muzinyi era nga musajja uyo mukulembeze wa Ukraine uyo mukulembeze wa Ukraine kati aliko yakutte mundu ogenda kusabira eggwanga lyo
sigenda kulwesa kala balo esanyo kati wano njagala ndaga omukyala gwe bayita Zali House of Plastic abuza credentials wakazirieza nnyo komo credentials we need credentials wakaziriya ono president ali ku battlefield right now gwe credentials mama wali okoze yoki okujjako kukyusa amalobozi nga amplifier ngoli mu sabo osamira muri mu kufera abantu South Africa mutata credentials wakaziriya Zali House of Plastic we no yise bakutekamu oilo mubiri ojo manyira bambe bisime credentials wati ono uno yali muzinyi kati neno film yagizanya kati jara balaga balekera obamanyira yiyo Ой. Доброе утро, господин президент. Привет, как дела? Серьезный день, ребята. Ой, я не знаю, фильм, там музей. Класс? Це не фейк, я дуже серйозно відношусь до нашої країни, до життя кожної людини. И вот здесь, понимаешь, теперь они заставляют детей в будки ваши строить. Знаешь, почему у нас жизнь собачья? Да потому что мы свой выбор с тобой начинаем в будках. Понятно? А выбирать-то не из двух пи***расов выбираем меньше. И так 25 лет подряд. Ты знаешь, что это? Да, при решении этого вопроса будет учитываться специфика. Уважаемые журналисты, я прошу прощения. Я президент wa Ukraine. Yali muzinyi ate nga muzanyi wa film. А совместить физкультуру, спорт, если хотите, изучение украинской мовы. Wano wemboliza Museveni wali okola mulimu ki before. Nga tunakwata mundu wali okola oli mu state research emirimu gyokutta bantu. Yali yakutta bantu. Musima iko ndingo mune. Credentials manyoko wakaziya. Manyira abantu. Obukulembeze saati omuntu asobola obwambala ate omuntu asobola okukyuka essaawa yonna. Naye bano bankulunga busaba tumanyira musimanyi yali akola musimanyi muyimbi ono uno yali amazina video kanji baddiremu. Kambaddemu video amazina bugiraye bulungi nnyo. Dancer. Freedom. I need credentials. Ngejjembe nyiri amplified yo nnywa mukasasiro mbantu. Dange manyira abantu. But what we're going to national issues, omuntu yena anybody can lead a country as long as he or she loves his country. Nemudamu manyira abantu musimbe biki Kyagulanyi musajja na nnyo to the extent ba professor ba doctor ba lecturer bonna buli omu yagabotikira mba amuteekaawo. This is the likes of Kenya baani bonna baasirika omusajja afuga talina the senior 6. Kati njagala muntaginjire omusajja ono gwe bayita Nobert Mawobe. Era ngenda kusaba ko mwenna abaagala enkyukakyuka abali mu Uganda temuddamu kuwa Nobert Mawobe budde bwammwe tubanga abamuzimba abamuwa kyayagala kubanga tebamusasulidde. Nobert Mawobe history nasoma mukozi wa NRM yawa NRM eno mudipi bamusindika konda kibiina kya DP era nakidismantlinga kyonna nakimalawo. Ekirala Nobert Mawobe alinga alimu embwa zibaita German Shepherd eziboggola abamami German Shepherd embwa muzima. So Nobert Mawobe alimu German Shepherd ezimbogoleramu every after. So alimu obulwadde bwe tuyita bwa rabies bulwadde bwa mbwa. So bomala okumanya nti omusajja alimu obulwadde bwa rabies bulwadde bw'embwa eziboggola kati temuwa budde mbwa kubanga buli mbwa bwene ekuboggola tojja ttambula kutuuka gy'olaga. So muleke embwa gye bayita Nobert Mawobe erina obulwadde bwa rabies nga yeetaaga okugigema efire mu movie yayo temujiwa budde kubanga tukimanyi nti Uganda media balisasula okuspreadinga propaganda ne blackmail era mukira NTV ekikomezaawo NBS LS temuwa mbwa gye bayita German Shepherd nga ndwadde ya bulwadde bayita rabies kuba wene ekuluma egenda kutta. Temuwa Nobert Mawobe time muveeko. Let us concentrate on other issues. That gentleman is a mad dog. A German Shepherd, mad dog.
suffering from rabies. Don't waste your time and your MBs on Nobati Mawo and German Shepherd. Eyombwa ndwadde ina rabies. Temudda mujiwa budde. Jukire mwawe kuluma ngena rabies na ogenda kubogola. Kati mujiwa budde. Temuwambwa ndwadde ya bulwadde bwa rabies muju ejja kuluma na ogenda kubogola. So mumuteke bali waja ekitufu kyakitegedde bwali bakola temuddamu muwa budde. Alina embwezi mbogolamu, alina embwezi mulimu. So embwezo zirimu n'obulwadde bwa rabies ate nga bulwadde buluma embwa. So temuddamu kuwano bati mawe budde. Ekibiina kya DP yakitunda n'akyonoona. Ye muntu yekaya kasoko kulya transport aina kino bate mukimanyi. Omwami oyo katono nyongera mukisala muwa budde. Yasabako mugenzi General Aronda namukubira sino nga yagala kwegatta ku NRM mutwalo wa Museveni. Alona nategeeza mukama oyo September 7 wa kalekezi nti nobody mama yagala kwegatta ku NRM. Museveni aweleza million 5 baziwereza oyo nobody mawobe German Shepherd which is suffering from rabies. Mweleza million 5 za transport. German Shepherd mawobe nalya million 5 za transport yalabikako. Kati if someone is behaving like that, they don't. Just take a small preamble mutegere the person we are dealing with. Mbwa German Shepherd eri mu bulwadde bwa rabies. Saagala balume jabasiga obulwadde. Don't waste your time on that. Atengeze mbwa mbi nnyo. German Shepherd mbwa mbi nnyo. Mbwa mbi tumuziwa budde muziveeko. Wamma ngenze ku information eyandese enkulu. Awusagala barwisa. Kati kandu batandikire sagala barwisa. Omwami ono nabamugamba kakatono gobayita NAMAYANJA nembagamba ebyafaayo bye naye tebimufavaringa kubeera anti musajja muganda kubanga naye nagenda okumunoonyerezaako ng'omusajja ono naye si musajja muganda musajja munyarwanda ne ku kijja kyewaabwe kuliko ebijja bire ekyanyina nekyakitawe nekyamwannyina be bantu basatu yavaayo n'ajolonga ekitiibwa kya Buganda ng'era bakolagana Charles Peter Mayiga wasanya kalooli muwulirize eddoboozi lye ng'ayogera ebigambo bino mutegeere abantu yosseri bakozesa bayika Windows nga bo mukama we yayika Windows muwulira eddoboozi ne muliwulira oyimba national anthem oyimba ne anthem y'ekitundu mwoli kale bwe tukubeera eruweru ng'eruweru omala okuyimba national anthem ate olina okuyimba ekitiibwa kya Buganda kale nabagamba nti bannange oli ekitiibwa kino mulina okukyengendereza mubuulyawo nga mulimu ebitali bituufu muggyemu history bw'olaba stanza za Uganda zirina ekisigiza kingi nnyo naye stanza eza kitiibwa kya Buganda ziba olabamu ki musajja oyo Kakooza Polycarp ekiwandiika namulaba programu eyo yali yanga ku TV abaani waliwo journalist oyo yawumula kati ekireetanga Sekeba ng'anyonyola lwaki yakitibwa ekitiibwa kya Buganda kubanga in reality tekyaliwo ennyumba yali esinga amaanyi yali nsisira ng'ekigisiza amaanyi kuba yali nene nnyo ng'okiraba nti eyakulembera ekiseera ekyo Muteesa wano okugamba nti emundu ddala ekuba yagamba kuba mu bantu bange bafeemu ndabe oba bafa tuyinza gamba nti eggwanga lyaffe nga tekibangako ggwanga it has always been a tribe loga nti eggwanga lyaffe lyayatikira nnyo mu nsi yonna kugamba noinvokinga nationalism eteriiwo waliwo abantu nga mu kitundu banyumirwa okusuusuuta omuntu waabwe ekintu musuusuute mumanye nti musuusuuta naye tosuusuuta ate kintu ate kireeta emitawaana emirala oyo gwe bayita NAMAYANJA mu minisita w'ettaka musajja muganda n'otunulira omusajja alina omutwe gumulinga ng'entuumu y'akalo akaludde mu kibbo okumala wiiki nnamba akakutte emmembe tosobola adde okukayisaamu akambe oyo gwe bayita NAMAYANJA kati mukulu kankusomesemu eddakiika 2 nyinde ku kirala mukulu NAMAYANJA ku myaka gy'olina toswaza baana bo Buganda yasookawo Buganda nsi yeetongodde erina olulimi erina bendewera erina n'oluyimba lw'eggwanga kyekitiibwa kya Buganda bw'ogamba nti Buganda yalina ennyumba emu ennene y'essubi njagala kubuuza musajja gwe nnyoko yakutuulira bakunyigira mu kikolwa bakunyigiramu bwe baali bakunyiga nga bakunaaza buza bwongo buza magezi buza kutegeera ebizimbe byonna ebiri mu Buganda gavumenti mwekolera emirimu gyayo byonna byazimbibwa ku ssente za Buganda
Parliament yenyini mwetudde ettaka lya Buganda kwaliko ne ssente za Buganda kweziri. Central Police Station ezisinga obungi mu Buganda zonna bizimbe bya Buganda nga ne CPS Kampala ssente za Buganda. Kyambogo University NAKACWA byonna ssente mataka ga Buganda n'ebizimbe bya Buganda. Owulira ekkooti zonna kwe zitudde enkulu zonna mu Buganda mu Kampala zonna bizimbe bya Buganda. Bulange Mmengo ya nnyoko ya jjajjaawo. Eri ennyumba gyogerako gye twogerako eri amasire Kasubi oba Kasubi. Eyo nnyumba ya Bwannono bakabaka Bassekabaka wabumulizibwa nga bamaze okukisa omukono. Abasajja abakulu okubuza amagezi omutegeera mutya. 90% ebizimbe byonna ebyopaletingibwamu mu Uganda ofisi za government byonna bya Uganda. Genda ku masaza gonna agali mu Buganda ebizimbe ofisi ba RDC mbakole byani. Noto omusajja omukulu akanula amaaso omuntu mwetolo munene kulinganga entumu yakale y'abantu omusabye bale balina okulepa jajja najja nanyumba ebiwozibozi bintu by'ekisiru kubanga oli abakosa yayika Windows naye agala basiru. Buganda yasooka okubeerawo nga ne Uganda tennabeerawo. This is to remind you NAMAYANJA. Nga n'omwala essaawa zino emmere kwe zigoberera okuggyako ebintu bya Uganda ttaka lya Bwakabaka bwa Buganda. Ebitundu ebirala byansi ebyegattako bwegasi Buganda yasooka okubeera independent. Nakyo takitegeera. Takitegeera. Nolwanga omusajja mu minister azze kwogera nsonga aleese omutwe ajja azunga akalula amaaso aleese iri tumanyiddwa awo nno nvuddewo sijja kulwawo. Nyenze ku mboozi eya umeme njagala muwulize bulungi nnyo. Umeme kyeki baani bannyiniyo batubba batya wuliriza. Unity emwe ey'amasannyalaze gy'osasula eribwako companies 30 nenga zonna company za First Family. Kwata olupapula wandiika ebintu bino otegera amasannyalaze g'oyo tewaka sente oziwaani era ziddaluddawa. Nenga muntandikwa y'ebintu bino byonna umeme oba UEB kyali ekigambo kye bayita UEB Uganda Electricity Board nga kiri ekitongole eki kyekibunya amasannyalaze mu Uganda yonna era kyekigasolooza okutuusa omumpembe ne famire batuuka okwonna ekigambo kyebayita Uganda Electricity Board ne bakifuula kye baagala ne baleetamu kampuni z'abako abooluganda okuna b'emikwana buli omu nateekamu kampuni okubba eggwanga. Unity emu gy'osasula esasulwa mu 7 ne famire abantu 30. Wuliriza emboozi. Fred gyebaleko gyonna gy'otuusizaako engalo. Amanya gange nagakugambye waggulu awo sijja gaddamu. Leero nsazeewo okwogera ku kampuni eyo gye bayita umeme. Kampuni eyo in fact kantandike n'ekigambo umeme kitegeeza ki in full. Umeme in full kitegeeza ki? Umeme in full kitegeeza understand, measure, involve, modify, ne evaluate. Nekirala ngenda kwogera ku profile yaayo yatandika ddi yafuna ddi contract eyo kuba buli omu amanyi wano mu Uganda buli omu tumanyi nti it is a private company. Company eno yafuna contract kale yatandika zalina kuz'omwezi mukaaga nga May 2004. Okuvaawo ne taking over kale okudistributing amasannyalaze mu ggwanga lyonna zalina kuz'omwezi nga lumu March 2005 nge taking over UEDCL. Okuva olwo then neddamu nefuuka public company zalina kuz'omwezi 28 June 2012 nga efuusaawo nga public company.
so bwe twavaawo kampuni eno bwe tutunuulira omuwendo gw'abakozi beekozesa abakozi katugambe nti umeme staffs abakozi beekozesa inamu abakozi bali 1,635 okwetooloola eggwanga lyonna naye oba ogezagezaako nkulaba emirimu gikolebwa enamba y'abakozi bano ntono nnyo tesobola nakukola emirimu gy'omu central n'egimalako kiba kitegeeza umeme ne badde ekozesa abantu bangi oba katuziyitenga subcontract companies so mu subcontract companies abasinga naddala nnyo abawangalira wano ku butaka wano mu ggwanga erye Uganda mu fields mbadde mulaba ovolo nyingi buli ovolo eriko erinnya lyayo zino companies zonna zibadde zikolera under umeme ate zina bananyinizo abamu bali mu state abamu bali mu government nga bwe tubimanyi wano ebye Uganda mu kampani zino ngenda bamenyera ku kampani entono esigadde musobola kukola research nemunoonyereza oba ku Google oba wa tulina companies subcontract companies ezikola under umeme zisuuka n'300 mu zino eziri nnyo common mwe muli Mutiko eno company ekola maintenance overhead ekola ebintu bingi under umeme in fact abasinga abakoleramu batera kutambula n'abastaff ba umeme bemutera okulaba abo batambula babiri bagita Mutiko Technical Services endala bagita Mega Technical Services endala bagita Hasu Engineering waliwo KAA waliwo Cable Salt waliwo Neki waliwo Kedeni waliwo Tetra companies nyingi zisobola zimalayo essaawa eno naye osobola genda n'okola ki Munnayuganda yina asobola genda n'azinoonyerezaako n'akola ki n'azitegeera kampani ezikolera under umeme mbadde njagala n'okuddukako katono sooke mbalage nti fine tukitegedde nti ze private company naye si bwe kiri kuba abasajja bano balina engeri gye bakolamu ebintu byabwe nti batuteeka mu nzikiza ne batulaga nti kino kyekituufu naye nga si kyekituufu wano ne bajja ne bakulaga nti bano beba owona oba balina mu shares wano nambeemu tulinawo NSSF buli omu agimanyi nti kale tereka sente zaffe naddala zaffe abakozi kuba mu umeme ina mu shares 23.20%. Mulimu investor omulala amwita Alan Gray gwe batulaze wano naye oyo naye si mutuufu ono ayinamu 9.60%. Kampani endala mulimu The Rock Creek Cramp bano bayinamu 8.90%. Waliwo kampani endala naye bagiyita ICM Investment Management bano bayinamu 8.37%. Waliwo endala bagiyita 91 SA 3.70%. Endala bagiyita International Finance Corporation eno yo mu District of Columbia bano bayinamu 2.78%. Endala bagiyita Duet Asset Management bano bayinamu 2.45%. Ono tumumanyi abasinga kyemanyi tumumumanyi naye ye managing director w'ekitongole ekyo bamuyita Celestino Babungi naye ali amanga ba investors oba abayinamu shares mu kampani eyo ono ayinamu 0.24%. Omulala onamba 10 waliwo Patrick Bitatule ono abasinga naddala nnyo Abannayuganda bamumanyi ono naye ayinamu shares ono ayinamu 0.12%. Ono abasinga mumumanyi
bomma mutambulirako ekololo eyo waliwo hotel bagiyita Protea Hotel yenanyiniyo ono Patrick Bitatuule yenanyini hotel eyo. Fred nze ensonga yange yendeese amazima tukoyo okunyigirizibwa nze ng'omuntu nkolera under subcontract company kuba nkoze nakamala guno omwaka gwa 4 naye bwemba nkozezaako emabega nti abasajja bano bafuna contract eno nti kino nkiddamu buli omu akitegeere oba naawe kitegeere nti eno company si private company nti eva ebweru. Eno company abagikulira be bali benyini abali mu state nga Museveni ne mutabani we ne family ye be bananyine company ekyo buli omu akimanyi naddala ffe abakolera mu company tukimanyi bulungi nti yenanyini ki benanyini company eno. So bwe ba taking over nga bafunye contract eno ne basalawo banyigiriza batya Abannayuganda kuba bwogezaako okulaba nti subcontract companies zino oba bw'otunuulira omuwendo gw'abakozi obumeme beeyina 1,635 abakozi baba batono nnyo. Baani ababadde bakola emirimu be bano ba subcontractors companies be babadde bakola ki emirimu egyo gyonna. Kati bwe twogerera essaawa eno nti zino company zonna zenkumenyedde zino ezemuwulidde enyingi sizogedde kuba zo nyingi mpitirivu zonna zirina abakozi abakola. Kati njagala nkuwe ebisale nti abakozi bano bye bafuna. Kati naddala nnyo nti bwe tuba tutunuulidde nti bawumeme staff bano 10,000 mu plus nti teri mpozi nga engineers naye teri engineers uko obukadde 4 taliiwo. Abasigadde wano nga ba technician naye nga bali munda mu bumeme bali mu salary gross ya 8 oba batemako byonna basigala mu 1, 2, 3 around abo barenjingira. Kati ne bajja wano ne basettinga ekintu kyabwe ne bagamba kati katunyige bano oba katwavuwaze bano Abannayuganda ne bajja ne bakuleetingawo zino companies zino subcontract companies ezibadde zikola emirimu buli wamu era buli Munnayuganda z'abadde alaba ezibadde zimutuusaako services wonna wabadde ali ne bakuleetingawo zino. Mu kampani zino zenkumenyedde zino waliwo kampani 2 ezibadde balaba nti obambuzi ezisasula mwe mulimu Tiko ne Mega. Kati njagala nkubuulira ekyewuunyisa mu kampani zino 2. Mutiko eyina abaana abalina ebitabo byabo abaana basoma bazadde baabo babaweerera ne beewaayo mu buli kimu abaana balina empapula zaabwe naye ekyewuunyisa osanga omwana emirimu gy'akola akola emirimu mingi alina experience alina buli kimu nti omwana akola buli kimu naye kampani emusasula $35,000 mu 1,000. Siganye nti sente bazisasula zino nti $35,000 mu 1,000 katugambe nti kale bamuwa $35,000 mu 1,000 nazo tebazisasula. Zino sente oziraba njagala nti nti Abannayuganda naddala nnyo nti abakola mu department bajja kunjulira abaana bamaze emyezi emeka nga babanja okuva contract eno yatandika na bumeme nga ofuna omu contract bumeme ngefuna contract ne subcontracting nga Mutiko ne zino kampuni endala. Mutiko yatandikira ku bakozi nga ddala omukozi nga ine ebitabo by'omwana ine ebitabo bye baba batandikisa ku $8,000 ne bagenda babalinyisa mpola paka ku $35,000 naye nazo nga tebazisasula. We twogerera essaawa eno zino kampuni zonna kampuni abakozi gye babanja nti zino sente ntono bagamba nti eno kampuni tugibanja sente ntono abasinga babanjiza myezi
10 mu myezi 10 wano mabega ka weeks 2 emabega waliwo department sawe no twogerere ekitongole nga kyo abasajja bo bakitegedde nti obudde bwonna bakola ki bagenda kyembadde nkubuulira nti kino ekitongole gwe si kya private nti kiva bweru nti kyabazungu bye bateekamu ssente oba bebananyini ekitongole kino ekitongole kyabano abasajja bennyini abali munda mu gavumenti bano bennyini abatufuga bebananyini kino ekitongole obategedde nti obudde bwonna bagenda ssaawa zino wetwogerera nti ekitongole kino tekikyalina ssente ositegeera bulungi so kati basazeewo waliwo department gye baatemye bagiyita metering yonna bagiye ku ttaka waliwo njagala bajjukizeeko n'emabega kaabo abanayuganda abamu naddala nnyo wateranga obiraba ku tvs ezimu baali okumanya n'abasajja ababbi baali batandiseewo kikampuni kyabwe bakiyita kombowa ekikampuni kino bakitandikawo nga n'ekiteeso tekyayitadde ne mu palamenti just baakira bukezi ne bakufomingawo ekikampuni ne balukuruutinga abaana bayitirivu nnyo ng'abaana abaali batambula ne poliisi nga bakwata buli bannayuganda obo babakwata nga babayisiza mu mitendera ng'egitali mu mateeka okitegeera oba bakwatanga nga babatwalanga gundi awo division ye Kawempe poliisi ye gundi awo Kawempe oba batwalanga nga intensoni yaabwe bo tebaagala birala kasita otuukawo obulina okukola ki okusasula ssente zaabwe ne baddamu ne bakuleetingawo kya akawunti bannayuganda bakimanyi bulungi abakwatibwamu eyo embeera nti obasasuliranga ssente ezo ku kya akawunti ekyo nga basasulirawo ssente ezo babba abannayuganda bangi waliwo olumu incidence eyaliwo ogundi Kajansi bakwatako abantu bayitirivu nnyo DPC w'eggundi awo najja n'abasuuza abantu naye ebintu ebyo byali bimutabuseeko ekyo kikulaga nti ekintu order from above nga bw'omanyi bano abasajja obujozi bwabo engeri gye bakolamu ebintu byabwe omusajja baamunyiga infact baamusiba n'omusiba yasasula ssente mpitirivu ezaabo abantu byeyasuuza bano kuba poliisi yajja mu kitundu kye nga tesoose muinfominga nga bwe yali akulira regioni eyo tiyafuna lukusa nti waliwo poliisi eyingidde mu regioni ye so nga ye ng'omuntu nga bw'amanya amateeka n'abasuuza abasiba abo so oda yava waggulu ne bagamba akwatibwe era yasasula ssente zonna ez'abasibe ze baali balina okukola ki okusasula so kiba kikutegeeza nti kino ekitongole kikibaddewo oba okukola emirimu gy'abannayuganda oba okukola ki just kibaddewo okubba abannayuganda wetwogerera esaawa eno bw'otunuulira uniti ya gundi uniti ya masanyalazi uniti emu wano bakulaga nti eri mu nusu 7+ naye bw'oba ogenza okugula amasanyalazi bakulagira ddala nti uniti era abasinga abagula amasanyalazi mu kirabyeko nti bw'okwata omutwalo bakuwa units batugambe units 10 Airtel ejja kutemako ezaayo bakuwa units nga 9 oba 10 around kibasitegeeza buli unit ya nusu 10 naye oba bakulaga units ya nusu 7+ kibasitegeeza obubbi bungi ekyo situnuulidde nnyo n'ekirala batema service fee buli mwezi batema service fee wetwogerera esaawa eno engeri connection wezirimu mu field bakasitoma bonna njagala banjulire saawa zino bakasitoma buli kasitoma ayina account asasula service fee buli mwezi ayina asasula service fee atali wansi wa 13 ali mu around mu 14+ service fee guba mutema buli mwezi saawa zino kasitoma wafiirwa mitaye obanga ina obuzibu mitaye efunye obuzibu wetwogerera esaawa eno nti ebyandibadde bitambulira ku mita eyo nga ya replacement tibikyagirako kuba abasajja tebakyateekamu ssente kitundu tikirina ssente abasajja ssente zaabwe bazigjeemu tebakyateekamu ssente saawa zino bakuleetera lose mita just a meter and CIU interface kasitoma gyaloadingirako biri ebyagirangako biki byonna ebisavinga kasitoma in case of anything nti
nti in fact nga circuit break oba n'ebirala ebitambulira kugamba nti okole installation entuufu tebikyagirako kiba kitegeeza nti buli customer yenna asibirwayo amasanze emisaawa eno oba ebiseera bino ali mu bulabe okusinziira ku installation ziba installingira ba customer material yonna tebakyamuleeta naye customer asasula service fee buli mwezi era mulimba customer abamu bajja komita zaabwe osanga amaze almost like a year nga tafunanga mitaye buli customer bamubala service fee yenna wa mwaka aba ina omusasula tayimuzingamu 14 okumala omwaka aba ina zisasula so bwaba balese mitaye era tebagireeterako bino ebina okutambulirako ebisevinga customer ennyumba ye n'ebintu bye tebabireeterako ositegeeza nti customer asasudde service fee tafunye ekyo kyenyini kyayagala ate bajja kuddamu bamubale recovery gwamazeeko nti abadde akola ki ayota amasannyalaze ago so embeera gye tulimu naddala nnyo nti ku saidi y'abakasitoma si nungi kati okoma ku saidi yaffe abakozi ate yeetabukidde ddala naddala nnyo yendeese kubanga tuli bangi abawandi badde tusitula eddoboozi naye abasinga tugezezaako buli kimu bwe batusitopinga emabega kaawo wikisi 2 emabega abamu bwe twasitopingibwa twagezaako okukola buli kimu abamu twakubira media companies naye okumanya nti Uganda eweetuuse simanyi na kumanya Katonda in fact twina okwesitula ngaffe kuba embeera yo si nnungi n'akatono embeera gye wetulaga si nnungi n'akatono kubanga nagezaako nalina n'emikwano gyange emirala twagezaako okukola kyo coordinatinga tulabe nga tufunye media companies ezitubaakinga netukubira ono gundi Solomon Kaweesa yafunako oluzi zaffe abantu abasukka mu 2 nga twagala batubaakinge nga abaana abasinga nga twali over like 500 abalala tebasobola okujja kubanga eggwanga ddene naddala nnyo abamu tebalina ssente zibatuusa ku head office tebasobola okujja naye abaaliwo abatono over like 500 twagezaako contactinga media companies naye already abasajja baali bakoze eki baguliridde buli wamu nga teri asobola kubaakinga oyo yennyini Solomon Kaweesa yatusindikira gundi auditor wa NTV natuwe namba ne twogera naye era naye n'atulemesa n'agamba tewali bakozi akozi bonna tebaliiwo netukuba netutambula netutuuka ku New Vision ne bagaana netugenda ku Bukedde ne bagaana buli wamu twatuukawo ne bagaana so kiba kitegeeza nti ekintu kyonna ekiri wano Uganda kampuni obutasasula abakozi okuyita mu mbeera enzibu ekyo ekintu kyonna kigenderere kipange kisetinge okuva mu state nti kyonna ekiteekebwawo bakikola okukola ki okwavuwaza bannayuganda so n'ekirala wetwogerera essaawa eno bali mu kurekrutinga wabaddewo ttiimu gye mbadde nkunyonyola nti ebadde etambula ne poliisi abaana abo bonna babadde batambula ne poliisi babadde bafuna akakadde kamu n'emitwalo 2 wetwogerera essaawa eno okumanya n'abasajja abajoozi bujoozi badidde bano abaana ne balondamu abatono nabo ne babagamba bw'oba tosobola kukolera emitwalo 65 yagala owulirize bulungi omwana abadde afuna $1,000,000 n'emitwalo 2 naye nga babadde bamutadde mu kyoparasoni kyabwe kya bubbi nga babba bannayuganda bamaze okufuna ne bakisaanyaawo ne babakomya ne babagamba kati ayagala okukola sente tuzitemyemu mu makati tugenda kuwa emitwalo 65 kati bambi nga bwomanya abannayuganda tebalina kyakukola mbeera mbi abamu ne bakola ki abamu ne bakkiriza ositegeera ne bawaaka abamu sitegeeza bwe twogerera essaawa eno over like 2000 abakozi 2,000 bonna bali jobless saawa zino bonna batudde nga bonna batudde tewali akyalina mulimo ositegeera so
Fred bye byange neyanza nnyo omukisa guno bye byange. Tambuza video eno etuuke ku buli mubbi yenna kubanga kimanyi kizepa kuno kwoli yoseri tibahawulo tabaisula mutabano wakalekezi kuno ne babbi banno video eno kwe mulimu tudde mu State House buli mu abangalaza amatu ngente ewulirize ngombe ate nga kwe muli ku Lwokutaano nkomawo ne information endala era ne voice note eno y'okubiri ngenda jjongera on Friday same time. Umeme mu Uganda bakibabulidde definition ya umeme mugitegedde. Mu Uganda teri muntu ayota amasanyalaze nga tasasudde kuba kati bagateekawo oyina kugasasula either ku mobile money oba ku banka. Siri ya byali mbomala kukwota n'olyoko osasula no. Kati either osasula yaka bwe tosasudde tosobola kwaka. Lwaki temusasula baana bagwanga sente zaabwe? Lwaki muli gabiga sajja mmwe? Kampuni zonna za Yoseti bahoro tabasula mutano wakalekezi ne bakama ne bakutabani be bakoddomi be bonna bali mukubba bubbi gwanga. Ekyo mukiwulidde saagala kwongerako okujjako ku Lwokutaano. Sawa zizimu ngenda ba information era mugenda kutya tukoya ababbi. Nabagamba TV ze Uganda zonna ne radio station zonna za abanyampi. Ona akyogedde. Wano ku Lumbuye Broadcasting Service TV information ogikusanyira ya bwerere si ya sente si saba sente. On behalf of Ugandans, sisaba sente wano ku Lumbuye Broadcasting Service TV information ya bwerere. Esimu yange ku page kweri jangu mu kaboksi kange ku WhatsApp ompe information njikuzanyire kuwerere setaaga sente ku lw'eggwanga lyange. Muwulidde TV ze Kampala zonna banyampi. Those are nyampians. So kati kisigadde kirije muli okufuna information mugituwe etasobola kufuna ku TV ya Uganda fitujja jikuba mpaka last. Museveni kuno kwoli Salimu Sale kwoli Janet kwoli Bitatule kwoli mwenna muli banyampians muwulidde video eno mulekera okubba eggwanga. Company limu company ya Uganda Electricity Board UEB mwagifuula ne mugiteka mu company eyiwala ne 15 nga kuliko abaana abako abazzukulu abooluganda n'abava Rwanda bonna balina zi company mu masannyalaze ga Uganda. Kati omwana wona akugambye osasula unity okutwala omutwala wako unity bagandi ya lusambu ne indirectly osasula nusulu 10 nosasula service fee wa 13. Kitegeeza indirectly abasajja bakubbe 13 buli mwezi buli masannyalaze ko obuguze. Naye nga service fee yaki mbale nga service bwe nsasula amasannyalaze kwe kuba sente za service fee. Ate ngolde munziriyeko nusu 3. Bana abasajja babbi nesere bogera zitwala wakyembuuza obudde nga waweddeko. Nalabira ono Salimu Sale kanda naho ali mu chacha yagala nakugwa. Omusajja yali atambula nga wesimbi butoka totambulya ku muggo. Oliyo seri mu meeting mu yebakira na mukanga bukazi nazuka nakola bwati. Era ne musira mu beggwanga kiki mutwagaza. Kale ekyo nkiba buli kasita mutegede TV za Uganda abantu bazi contactinga tebasobola kufuna information bayina giteka ku social media fetujja kubaabya. Buli ayina information esimu ya kutipu mutimbagano kweri message nziddamu sina gwe siddamu nja kuba exposinga bu TV wa Uganda mwenna shame upon you. Wano ku Lumbuye Broadcasting Service TV information okugipresenting ya bwerere si saba cent. I don't ask for money to produce this information free of charge. Nabagamba nfira ku mulimu ninga balubu ku lw'eggwanga lyange Uganda. Tukoyo okuyigirizibwa tosenkane ku Lwokutaano sawa zezimu 2 ngenda kuba exposinga ne information da nyingi mukaba 10 mpera okujjako obagamba nti mutegeeze ebisajja bya NRM nti abavuma Robert Kyagulanyi Center mu bagambye president wa Ukraine yono ng'akyazanya emizanyo gye ng'akyazanya emizanyo emirimu gye yakola tebadde mbamanyira kandi baddemu wano. Oyo president wa Ukraine kati current nga maliza yoyo president wa Ukraine aliko kati mumanyira abantu musimanyi credentials mwaka zibya mwasoma wamu huyo mawavu Kyagulanyi huyo yali muzinyi
Uyo. President wa Ukraine aliko yakutte mundu ogenda okulwanira eggwanga lye nolabe n'embaata ya neti mbu yagenze kuwandika mbu wagira Russia not nulia brain za monke bonna bayika Windows mbuli kunywa mwe kusala bwayi mongoye yoyo muhoziraga uyo president Василий Петрович Голобородько. Уyo president yali muzanyi wa filmu Доброе утро, господин президент. ngojomanyira Kyagulanyi president mulamba Привет, как дела? Серьезный день, yagadde ребята. kabazanyiranga reminder mutegere tebaddamu kubamanyira obukulembeze buva wa Katonda ate buli muntu asobola okufuga eggwanga Ценних фейк, і я дуже серйозно відношусь до нашої країни, до життя кожної людини. И вот здесь, понимаешь, теперь они заставляют детей будки ваши строить. Знаешь, почему у нас жизнь собачья? Да потому что мы свой выбор с тобой начинаем в будках. Понятно? А выбирать-то не из кого. Из двух пи***расов выбираем меньше. И так 25 лет подряд. Ты знаешь, что это? Да. Owaayi n'abibyo bulungi ate nannyoka omuzikiriza okugenda kwange kuno enswaswa etayanula yerege engala bituddinga ne ku Lwokutaano essaazi zimu ku lunaku Lwakutaano saa 2 zonyine ezakawungezi mukama bankomera atakomera mpeera oyo addamu okumayiro bati Kyagulanyi Ssentamu ekisimayo credentials waakazirya obukulembeze buva wa Katonda ate ssaati buli muntu asobola ojjambala gwe mbula era PhD eri yafuze Uganda nga ne Museveni nkulunga busa ne banna baali bakulunga obusa bebafutubaddeko okubba eggwanga nsanga bisibe ensi yaleta muzeyizedde talina nsibuko alinga kitengejja n'emirandira talina wansi bali mu bbanga bati